okwetaba mu kaweefube ono. Twagala okukubiriza bakulembeze bannaffe bannayuganda abali eyo nabo okwetaba mu kaweefube ono. Bijoozi tugigule twetabe mu kaweefube ono w'ebyobulamu. Oweekitiibwa Katikkiro ebyobulamu mu paalamenti eyo tubyogerako nnyo oluusi ne tubiyomberamu. Juzi twafulumiza alternative budget priorities fenga abuludda oluwabula gavumenti. Tutera okuwabula. Oli awo ebiseera ebisinga tebatuwuliriza naye ffe tusigala tukola ogwaffe ogw'okuwabula. Mu alternative budget yaffe eno ensonga y'ebyobulamu tulina bitwataddeko essira nga tugamba okusookera ddala abasawo twagala bongezebwe ku musaala. Tulina abasawo baffe bayitirivu olumala okusoma bakolako katono ne badduka ne bagenda mu mawanga ag'enjawulo okufuna akasente akategeerekeka wano ne baddukawo. Amalwaliro nga twagala eddagala lyeyongerere ddala. Abantu bangi bagenda eyo malwaliro nga teri ddagala ate nga bawa omusolo. Kati ne kibawaliriza ogenda ate malwaliro agali private akasente oba oli awo ke yali sasuddemu school fees z'omwana ke yalikozeemu ebirala n'agenda afuna obujjanjabi obutegeerekeka. Bannansi abeesobola abo bo bagendera ddala amawanga amalala basanga eyo Nairobi, South Africa, UK wa ate kikwewuunyisa Oweekitiibwa Katikkiro bagendayo eyo naye basangayo basawo bannayuganda. Ekikulaga nti obukugu tubulina. So ffe nga tugamba gavumenti abasawo tubongereko emisaala kuba ekyokukola bakimanyi bali eyo Nairobi, South Africa, UK wa bajjanjaba abantu. So abamu weewaawo ne bagenda eyo okufuna obujjanjabi kubanga wano tebuliiwo. Tulina ensonga emu gye tuzze tulemerako era nga tujja giremerako Lubowa Specialized Hospital. Mutera otuwulira oba oli awo. Gavumenti akagisaasaanyako obuwumbi. Tuli mu kulwanyisa Mukenenya. Tuli ku nsonga ya byabulamu. Era kirungi nnyo mwe ng'abakulembeze bwe muvaayo nammwe ne mulaga nti kaweefube ono mumuwagira. Simanyi oba omukulu ono akulira oludda oluwabula gavumenti akimanyi na bano bazze nabo. Siriimu asaasaana mu nkuŋŋaana z'ebyobufuzi. Simanyi oba Honorable Nalukoola amanyi siriimu yasaasaana e Kawempe. Anti ekimusaasaanya omuganda aga nti ow'ennyimba mbi ayimbira mubabe. Mwenna mukuŋŋaanye mwenna muli bannuupu. Nalukoola waffe agenda kuwangula essanyu ligira okubatta. Ow'ennyimba mbi awo tayimbidde mubabe. Naye basiriimu bwasaasaana. Tunaafuna tutya bannalukoola abalala ba Muwanga Kivumbi, ba Helen Nakimuli nga siriimu asaasaanye. Sebo Honorable Joel Ssenyonyi mu nkuŋŋaana z'ebyobufuzi simanyi oba kino bakikugamba bayinza okuba bakutya naye kati nze ndi mukulu wammwe byonna mbitegeera. Bwe mumala nga bagamba bino byansi byakuleka bwe boogera. Naye ssebo bw'oba ofoofa lulwo okyali mu byansi byakuleka. Saawa 8 tukusitudde tuyimba ffe Abakatoliki fuba fuba eggulu y'empeera tukutwala mu bumwanyi. Ngera bwetaliiyo Ssejjirinya mulala na bwe kityo ntyo mukoppa obukolokolo kuba engatto ye naye eyinza okuba ennene nga yali si nnyangu kujjuza. Nsazeewo nnyambala obwangu obutonotono obunaanywera naye ebibuuzo bingi. Abamu bagamba Nalukoola yafunye emmotoka eri egoba n'omusana ng'ate sinnagirabako taata nange nkyalinda. Abalala ne bagamba lwaki Nalukoola tasigala mu Range Rover ye n'aleka emmotoka eno n'eddayo. Ne mbabuuza bannange gwe fundi ewuwo bw'abazze okuzimba ajja n'ekitiyo ne wirubaalo akawuuba era gwakagula. Bannange ekirala mukama wange emirimu nga gino bwe giba gizze
tuwulira amaanyi era singa tubakuba na bingi bye twandireese kubanga eno ewa kabaka teriiyo bulyake bulabbayina bukenuzi emirimu bwe muba muleese ensonga etambula emirundi mingi buli tuba nga tulowooza ku kuleeta ebiteeso ebivaamu ejjamba lizimba ensi yaffe ekimu ku bye tulowoozaako obubbi obulyake obulabbayi obukenuzi nti bwe tunaabiwaayo ate bannaffe bajja bikuŋŋaanya babisse mu nsawo zaabwe babirye kati olumu n'otya n'okuleeta ekirowoozo ng'ekyo ekyamakulu naye wane